Mbuli chitundu cha gwanga ebifo by'entobazi bize bisanyizibwa abantu ab'enjawulo abagenda babizimbamu okubirimiramu n'ebintu ebirala bingi era nga kino kivuddeko okutata n'obutonde bw'ensi ekitadde eggwanga mu katyabaga. Olutobazi lw'ebbibye olusangibwa mu ggombolola y'e Kalangalo zezimu ku ntobazi ezikyasinze okukosebwa mu disitulikiti y'Emityana olw'abantu abakoleramu ebintu eby'enjawulo. Luno tudde ku yiika 10 n'omusobyo era nga lutwaliramu ebyalo okuli Namukonga, Kyamusisi, Kamuli n'ebirala. Okusinziira ku ssentebe wa disitulikiti y'Emityana, Mugisha Patrick, abantu basusse okulimira mu bifo by'entobazi ssaako n'okuzimbamu amayumba. Twagala okulabula abantu abo nti nga disitulikiti kwerabatikako omukono gw'ekyuma bagenze mu maaso nga basaanyaawo entobazi naye nga bamanyi kye bakola kikyamu. Mugisha agamba nti Mityana esusse okukosebwa omuyaga nga guno guviiriddeko okwonoona ebintu by'abantu basaalumanya wabula nga guva ku bantu abasaanyaawo ebisaalu ebikwata empewo n'okugikendeeza. Enkuba buli bwetonnya abantu bamalawo bumaze ebitooke biri ku ttaka amayumba obusolya buvuddeko kadembera ngeyo ogwokugyetegereza nga bantu bana batandise okusaanyaawo obutonde bw'ensi. Onategeezezza nti nga disitulikiti bamaze okuyisa ekiwandiiko eri abo abeesenza mu ntobazi era nga banaaganirayo bakukwatibwa batwaliwe mu mbuga z'amateeka. Kakati ekiddako tugenda kusituka mu ofiisi n'obukambwe obw'amaanyi tugenda bakwata ate amateeka gabalamule. Ayongeddeko nti disitulikiti yamaze dda okukwatagana n'ebitongole by'obutonde bw'ensi ssaako ebitongole ebikuuma ddembe bakwatabo bonna abeesenza mu ntobazi n'okukoleramu emirimu egy'enjawulo. Twakwatagajira n'ebitongole ebikuuma ddembe era twagala okubalabula buli amanyi nti w'olimira oli mu ntobazi n'obona abeera munene nga wenkana otya togenda kukolera kulimira mu ntobazi ng'oli Mityana. Disitulikiti y'Emityana y'emu ku disitulikiti ezisinze okukosebwa ebibamba ebiva kusaanyizibwako obutonde bw'ensi era ng'abantu bangi bafiiriddwa ebyabwe. Farida Nakaiza ne John Bagenda, BBS Terefaina, Emityana. Kalimumbi.